Ali abalina abaana abalalusi, omwana nga tokyamutegeera, naye ekikuganya okumutegeera kubanga weerabidde nawe bwe wali nga wenkananga ye. Tunuulira bulungi mutabani wo, bw'onyiigira byakola otegeere tebanaye Katonda akyusa. Olaba nawe obinyiigira ebyo naye alikyuka. Haleluya, kubanga omufaanana. Wakyaliwo Katonda akyusa abaana abatakyawulira, waliwo Katonda akyusa abakyala abafuuse ekizibu. Oba omusajja yandibeera ekizibu, kubanga ate ye omusajja bw'abeera ekizibu, abakazi Katonda yabawa ekirungo ekyobugumiikiriza n'okusirika n'okwesonyiwa n'okunywera. Naye abasajja ku byonna byenjogedde tebalinaako, bali mu negatiivu. Teri musajja alina nnaku nga musajja nga mukazi amutaamidde. Ndaga omusajja omukazi gw'ataamidde, kulaga omusajja ali okumpi okufa. Alaba omusajja ali wano ng'ebintu tebikyategeerekeka. Omukazi kati nga yakozinga domestic violence. Toyina wogenda ku poliisi ti omukazi yankubye. Etteeka gye liri naye nawe okiraba bulabi nga terijja kukola. Toyina bwonnyonnyola bakika kyewammwe tibana omukazi andi bubi, n'osigala mu kufunda. Abasajja bangi bali mu makomera ag'abakazi baabwe. Omusajja alina okulondawo to be right or to make her happy. Abasajja bali mu maka ne balina ekyokusalawo. Bw'okkiriza nti obeere mutuufu mu byonna, essanyu lye tewali. Ate kino tekiriko kibuuzo. A happy wife is equal to a happy marriage, irrespective of what makes her happy. Mukyala bwe kibanga okumugulira data kyekimusanyusa ne kikulema, is equal to an happy marriage. Sifuddeyo kikimusanyusa, naye oba tokizuulanga owedde. Abatali mukazi musanyufu tewali maka masanyufu. Kati okubeera omutuufu mu nsonga zonna kinyagako omukisa omukyala okubeera n'essanyu ebbanga lyonna. Basajja bangi bali mu bufumbo basalawo okuleka bakazi baabwe babeere batuufu ebbanga lyonna, so that they equal to happy marriage. But they are suffering, they are suffocated. Nena abakazi abo abafaanananga abalowooza nti balina kubeera batuufu ebbanga lyonna, abatawa mukisa baami baabwe kubeera mitwe egy'amaka nga Mukama we yabateekamu. Twagala kutegeeza abasajja abali wano n'abakazi abafaananaku bwe batyo, waliwo Katonda abakyusa ne bafuuka ab'obuvunaanyizibwa. Haleluya. Bino bineewuunyisa. Pawulo bwe yakuŋŋaanya omuganda gw'obukulu olwokusatu n'agussa mu muliro, embalasaasa n'evaamu, olw'ebbugumu n'emweripa ku mukono. Ensi tennabaleka. Bwe kibanga mu nnyanja bagaanye, waakiri banaafa ebiwuka eby'obusagwa. This world will never listen to the word, leave me alone. Ensi gye tulimu erina ekigambo kyetawulira. Ekigambo ekyo bakiyita ndeka nzekka. Pawulo
akuŋŋaanya enku ateekeko abugume yeeyiiya abonaabona ensi emugamba tetujja kukuganya. Ebizibu ne biddiringana n'ebizibu ne biddiŋŋana n'ebizibu. Waliwo omuntu awulira ebigambo bino ng'alina ebizibu ebiddiriŋŋana nga biringa lujegere, ng'atuukiriza olugero olugamba nti ekuba omunaku tekya. Buli kyakwatako kirema bulemi, buli kyatandika tekitambula, buli kyapalapalanya kifu. Embalasaasa ey'obusagwa n'emu erippa ku mukono n'enyweza n'amannyo gaayo. Baliyo abantu abasibiddwa ng'ekibi eky'obusagwa kyerippye ku mikono gyabwe. Waliwo ekintu ekikubonyaabonya ssebo ne nnyabo awulira ebigambo bino nga kiringa nti baakuzaala nakyo. Ng'ekidomola n'ebakyambaza sikaati, otandika okuwulira nga waliwo kyenjingi. Ng'oyinza n'okugenda mu kibuga n'ogenda ku buno buddole bwe bambaza engoye n'okakwana kamala gana kuddamu n'omanya nti si muntu. Waliwo omuntu embalasaasa gwe yeesibye ku mukono. There is that weakness, there is that sin that seems impossible for you to break. Olaba ku mukazi amalusu ne geesomba n'owanda mawande nga gakulukuta ng'omugga Yorodaani. Ne mukyala we n'akukoonako nadda engulu naye ng'obadde ogenze, nga kiringa nti baakuzaala bwe batyo. Waliwo nabba ne siripa ez'omukono ogumu ng'emu myufu nga n'enjala eya bbulu. As long as waliwo ekibbibwa ne bwe kiba tekimuyamba agenda nakyo, waakiri n'akibba n'akisuula mu kkubo. Waliwo ekintu ekikwesibyeko, waliwo embalasaasa erumye nga weerumye teta. Newankubadde osaba, newankubadde osiiba, newankubadde oweereza, newankubadde osoma Bayibuli, olina eddiini yo, ne waliwo embalasaasa ekutte nga teta. Ey'obulyake ng'olaba ku ssente awo ng'omukisa gw'okuzibulankanya weeguli, amaaso ne gawaanyisibwa, n'otandika okwogera sentences ng'oziva mu maaso n'odda gye zitandikira, n'oyogera ebitategeerekeka kubanga waliwo ssente eziteereddwa mu maaso awo nga kiringa nti wasaalibwa kuzitwala. Embalasaasa neyeesiba ku Pawulo n'enyweza omukono gwe n'egamba sikuta. Waliwo awantu awo Setaani wanywezezza wagamba sikuta, genda osabe naye omwenge tegujja kukuta. I'm not letting you alone. Waliwo ekintu ekikulemeddeko. Embalasaasa ey'obutwa abantu b'oku kizinga bwe baalaba ekyekulula nga kireebeetera ku mukono gwe ne bagamba nti omuntu ono mussi, newankubadde awonya okufiira mu nnyanja, omusango tegumuganya kubeera mulamu. Ne bamusalira omusango mangu era ne bafundikira nga gumusinze.
bw'abanga talina musango lwaki ensi emunoonya? Waliwo abantu abeesalidde emisango ne basuula obuwanika n'okwesiga Katonda ne beesalira emisango. Olina abeera mu dduuka lyawo ne yeesalira omusango, ze nakola ensobi zaggwa ze zimbonyabonya. Why do you reach at such a conclusion? Si buli abonaabona ti alina emisango gy'asasulira. Tokkirizanga Setaani kuteeka mu kasonda n'akwoleka ebibi byo, n'akutegeezanga bw'otasobola kukyuka, n'akutegeezanga bw'otalina maanyi gadda bujja, n'akutegeezanga bw'otasobola kutereeza. Tokkirizanga muntu yenna kukubuulira nti ebibyo bikomye. Don't judge yourself and never accept the judgment from others. Tokkirizanga muntu kugamba nti oyonoonese beyond repair. Abantu abatwetoolodde batusalira emisango, batukakasa buli lunaku nti tetusobola, batujjukiza titwalemererwa, batukakasa buli lunaku tetulina gye tulaga. Tokkirizanga ekyo, kubanga olina Katonda asobola okukusenvuza n'obaako ne wootuuka. Ng'omwana ali wano, waliyo omwana ali wano nga maama we akujjukiza buli lunaku titotegeera. Era ng'obusiru bw'olina abugeraageragana bwa kitaawo n'ekika mwe bakuzaala naga ye ate nandibasubiddemu nkyemmwe. Obusiru bulinga bwa kitaawo. Mulina mmwe kye muyinza okukola mmwe. Tokkirizanga maama wo okujjukiza nga bwe wasikira obusiru. Waliyo Katonda atemu obusiko obubi ne buyimirirawo n'agaba omukisa eri abantu. The world will be quick to judge. Paulo bwe yali akola ebirala byonna abantu nga tebafaayo. Kasita yafuna ekizibu ensi neeyimuka. Abantu tebagenda kufaayo. Bw'obanga tewali mutawaana ekizibu kimu kigenda kubasitula. Bwogere buli kintu kyonna n'ekitaliiyo. Banaalaba ng'olwadde-lwaddemu g'omwana omuwala ng'otandise okumyukirira, amaaso gatangalijja. Bwe batunula mu kifuba wano, olwo lubuto. Kubanga muntu ky'omulamu ayiruka, omwana oyo ayiruka atya? Bwe wali omuddugavu nga toyeruka, wakola ebirungi tewali yayogera. Bwe wali omuddugavu nga toyeruka, tewali gwe byali bikwatako. Lwamyukirira, olwo lwakutteyo, twabagamba. Mbu naye bali abasajja b'oku kizinga bwe bayaba embalasaasa ne bakola conclusion. Mmaliriza obubaka buno nina kyentegeeza abantu abali wano. Ensi ekwetoolodde egenda kwanguwa mangu okukola okufundikira nga waliwo ebizibu ebikwetoolodde, naye waliwo Katonda ajja abantu mu bbumba nga bennyiseemu. Waliyo Katonda asimula kazambi n'atukuza obulamu bw'abeenenya. Olira bino. Olunyiriri olwokutaano, naye n'akunkumulira mu muliro ekyekulula n'atabaako kabi. Pawulo n'akunkumula omusota guva ku mukono gwe paka mu muliro gulema kuddamu kuba mulamu. Nti n'atabaako kabi. Mu bubaka bw'olunaku olwaleero waliwo abantu abalina bye bagenda okusuula basobole okubeera abawanika abeesigwa. Waliwo ebintu by'ogenda okunkumulira mu kamitingi eno nga teweetaga kuddayo nabyo. Mwenna abatuulira gye muli ku mizindaalo gino, waliwo ebintu by'oteekwa okusuula mu muliro, amakaago gaddemu gabeere n'essanyu. Abasajja abali wano abalina amaka agatali masanyufu,
waliwo bye muteekwa okusuula mu muliro amaka gaddemu gasimayiringe. Waliwo abakazi abataaga okusuulibwa mu bulamu bw'abasajja abamu amaka gaabwe gaddemu gasanyuke. Waliyo abavubuka abali mu bulamu obwo nga bali mu ngeri ya tuli mu relationship. Waliyo bwe beetaaga okusuula amaka ago gasituke. There are those things you have to throw in the fire to stay alive. Tandika okuteekateeka boyfriend oyo atakutunuza gy'olaga okanyuge mu muliro. Yengeri yokka gy'ogenda okuba omulamu. Waliyo abalina okusuula omwenge ecupa za walagi mu muliro baddemu bafune emirembe. Waliyo ebintu ebikweripyeko bikuyingizaamu obusagwa. They are killing you softly. Bikutta mpola mpola. Wetaaga okubireka mu muliro mu meeting eno osobole okuba omulamu. Bwe kitaba ekyo ggwawo, bwe kitaba ekyo ogenda, essuubi ligenda kuggwamu. Bikutta mpola mpola, biteekwa okusigala wano kubanga waliwo omuliro gwa Yesu ogwokya buli kibi, obulamu bwo ne busumululwa. Ndowooza ku kyegenda okusuula leero kubanga weekiri obusagwa ne butamukolako kabi. Abawanika abeesigwa teri busagwa bubakolako kabi. Kabubeere nga bufaanana butya tebubasobola. Atumalirize bwe tuti nnyiriri ezisembayo ebbiri. Agambye naye bali ne balowooza nti anaazimba oba anaasinduka okugwa eri nga mufu. Naye bwe baalwawo ennyo nga bamutunuulira ne batalaba kibi kyabaddeko, ne bakyuka ne bagamba nti Katonda. Naye bali embalasasa bwe muluma ne bakitegeera teri agenda agiwona. Mumuweemu sekendi 3 ajja kuba yagudde eddeeri. Ne ziyitawo alimba. Nejjuza omusajja gwe yaluma yawangaala naye yaweza ssaawa mugumiikirize. Ne bagumiikiriza ne bagumiikiriza ne bagumiikiriza ne balindamu mu kifo ky'okuwa Pawulo eddagala awonyezebwe. Balinda bulinzi asinduke agweringa omufu. Waliyo abantu abatagenda kuyamba, abantu abalinda okulaba ng'ogwa. Balinda ekintu kimu kyokka, kulaba ng'olemererwa. Omuwanika omwesigwa tolinda kulaba kanisa yo ng'eggwawo. Come to the rescue. Tolinda kulaba ng'essomero lya Sabbiiti litambula bulungi. Ffe twabagamba nga babalonda. Omanyi baatulekawo ffe abazeeyi nga balowooza nti abavubuka be banaakola kaba batomeze. Waliyo abantu abalinza abavubuka nga bano abatudde wano okubalaba nga bagwa eringa bafu. Ffe ky'okubayamba, mu kifo ky'okubawa amagezi, mu kifo ky'okubawanirira, ffe ky'okubalaga gye balaga, batudde ebbali babalinda kusinduka bagwe nga bafudde. And they will attend the burial. Bajja kubeerawo ku maziika. Waliyo abantu abalinda amaziika ga bizinensi yo nga bajja kubeerawo singa enaagwa. Tolinda kanisa kuggwawo. Come to the rescue. Totuula mabega. Ffe baatugaana owa bintu byafuuka byabakonjo. Tomukadde asooka mukonjo n'amuddako mukonjo n'owookusatu mukonjo. Kaakati ffe abanyolo baabuwe tugambe ekyabanyolo
kati abanyolo batudde emabega mu kkanisa baliza abakonjo bagwe babeerawo ku maziika. Katumalirize bwe tuti. Waliyo abantu abalinze okulaba nga oggwawo, abalinze okulaba nga tokyabuulira, abalinze okulaba nga business tekyatambula. They are just waiting patiently. Balinze bali awo okulaba nga amakaago gagwa. Naye tusaba Katonda awangaaze abantu abo, abawa obulamu obulungi, abakuume nga bategeera baleme kugwa ddalu, amaaso gasigale nga galaba galeme kuziba, balabe ebyamagero byakola eri abantu. We are praying for them. Let their eyes stay open. Mukama atuyambe buyambi, amaaso gaabwe galeme kuziba, balabe ku bikulu Katonda byakolera abamwesiga. Njogera n'abalabe bo abo boosabira okufa, neyibawo omusabira, Mukama omukazi oyo andi bubi, baako nekyomukola. This should be your prayer. Era yalina okuba essaalayo. Mukama mulirwana wange muwangaaze, asigaze amaaso nga galaba, asigaze amagulu nga gatambula, ajja abeerewo ng'abaana bange bafumbirwa. I need him to be there. Njagala abeerewo. That's what I'm saying. Tosabira mulirwana obutalaba, ajja kufiirwa omukisa ogw'okulaba ku mukisa gwo. Essaawa 1, 2, 3, 4 nga tafa, 5 olunaku ne luziba nga Pawulo akola bibye. Ne bagamba nedda, embalasaasa si yemulumye, alimba kirabika kibadde kisaanyi. Waliyo abantu abakuloga basiba baloga emisana n'ekiro ne balaba tosinduka kugwa. Kati bwe bati bwe bagamba nedda, kirabika siddoga alimba, omukazi oyo alina omusawo ow'amaanyi okusinga. Balowooza ogenda Tanzania gy'ojja eddogo, kumbe olina Mukama. Abalabe ba Pawulo for hours ne batabulwa. Embalasaasa tayinza muluma nabanga akyali mulamu. Impossible. Kirabika kibadde kisaanyi. Naye ate nga tugirabyeko gwe togirabye eti njirabye. Naye kirabika bwe mulumye amannyo tegakutte bulungi. Erumye ebbanga naye ate tulabidde ddala nebbwa liiryo. Nedda banna. Kirabika omusajja ono ayina ndoze ebidagala byanywedde. Naye bannange omusajja abadde wano tananya ku ddagala. I pray that may God confuse your enemies. Ajja kubatabula nga tebakyalina kyakwogera because you were faithful steward. Okutuusa ne bakitegeera tewakyaliwo nsonga yonna. Eddagala talinywedde, embalasaasa yamulumye, tugirabe ya busagwa, ye yatta ne gundi, tetulina kirala. Ne baatula nga tebagenderedde, nga tebabiriiko, nga tebaagala, naye nga bateekwa nti oyo alina Katonda. Bwe tubeera abawanika abeesigwa, nammwe mwenna abawulira eyo, tubakoola okutegeera Yesu owa Pawulo oyo. Yesu eyamuwonya embalasaasa ye Katonda ali mu lukuŋŋaana luno. Akukoola omukkirize owangule abalabe bo, akukoola omukkirize